nsiko ya ndi bulungi nnyo mutufu nessanyu lingi nnyo kubanga olaba nange ngere je nyamba ngoma yona kulgena tambula dalachi bulungi nnyo amanya ne dozi mati ndijo kanti wale mkisa gundange kubuza kubuli muti na ina aliku Bukedde TV sawa zino iyo tufule nsonga era nsonga achi tusasuluwa nange nefuna amanya kola chi agaluno nya inenuletele dalawa goza nyisa sente amanya gali mu sente banange omuntu ogenda okulaba atali na bigamba ayogera sente ba ufuna sente lero linche na wasa Koma, kwa njogeni na tega deyo. Aha, Olugambo. Njata nikira straight away. Na nikira mgagamel. Gagamel wa be cool. Big size. Bazwena. Bazwena. Side yeyo, gavayo. Singa mbadde njogera mu Olugambo kwa mulimi olomupira. Nizo gamba eriyo muzanyi. Omu kubayimbi Kateme. Yayimba endeku. Arudde miaka ndozanga. Miaka nga mukaga musanvu yali yonga nere machali yo omuwalo yo mweru nga baba akingirira bebe cool naye agamba yesawa amuvinge all namugundeko side yeyo eri emutungo musipapa entertainment ngali kuri hustles kyewali bado ita trials mupira sokuleke yageze usipapa ha singa kwade mupira wanika ali ku trials oba sina chini nokuziita kwana musanze bagezaamo kulaba ntino banachikwasaganya bate side yeri nga yegase ku bantu nga brown sugar yegase ku bantu nga good achali mu omwani bucha mali jeje ali nnyo abona bonna je bali eyo good nga ono walani Linya nivude mutwe. Bonna bali eyo. So Serena Bata. Aha Serena Bata. Ngai kasa kwa Serena Bata nabala bonna. Jack Kateme owa yayimba endeko. Agamba kati ye sawa na ye amuvinge on. Namufunye. Yabadde ageza okulala nti ya nekweka. Nenga omanyi nemera ku nsonga. Kubanga oli musasu. Aha. Kati mufune Jack Kateme muulire kyagamba. What's the budget? Mzengula bwana waswa ba uli kubala mukat muri muri hasozi muri muri. Ina ba pita kandezia ne cheering now. Anze ba gampa. Erenga ni nzuri naku wenye kusanga waswa pa. Ofa music ni leo kule na wabuere. Ani. Si papa. Hey. Akula jiko. Ofa leo kula music. Mzee wangu ba dani wajoyi ni waswa pa. Erenga mukoza ne band miji kama tayi. Ensonga nyo tezina kugweza oluyimba lwe ne Lyto boss tezina bakugwa we basi ba Lyto boss ne kusasira omusanga ne bakugwa mu koti entebe anwaloza ntino chiwedde ahate bigwanga chichata kati gulieri Irene yali avunana Lyto boss ne kusasira we kubasiba kati ateguno omupio gwazemu gwatanise gulo kuluno Lyto boss yavunana Irene namubiru ayagala obukadde 15 amuvunana chi agamba ya oluyimba Era bano bali mu commercial court bali intebe bali wano Kampala mu commercial court guno gwangasi guli gwa criminal so agamba yagala bukadde 15 jo balabiseko maso go mulamuzi awali ku gondi commercial court
ensonga ne zigenda maaso naye kwegamba abadde baleyinga babadde batema mpenda omusango guno bagenda gutambuza batya ensonga ki enkulu ze bagenda otunuulira ng'ensonga enkulu gye beesigamyeko bona gye bakkiriziganyizaako kwe kuzuula ani nannyini luyimba arini yabaddeyo yabaddeyo kati mufuna omulabe Asante Irwin. Kazo, Omusango guno gwaitwa boss na Irwin na mubiru. Mbadde mayite gw'okunziba. Omusango gukyaliyo kubanga ensonga otenda gisalamu. Ensonga gye twawaaba. So gukyaliyo gukyagenda mu maaso. Naye tusuubira nti gunaatera okugwa. Guno gwine enjawulo n'ogw'entebe. Gwe mwaliko entebe. Guno gwine enjawulo. Ogw'entebe baali bawaayiriza Kasenyi kusaasira nti yafuna sente n'aziwa Lyto boss. Naziga na gumusango kwa busobya oba sibaita criminal kakati guno musango kwa tusaba kote sarewo oliyimbo rwani ani atyobora edembe yananyine ruwo esonga za mena irinte zigwanga songa munangi irine abadde loza taina buto batugambe kwa batu wambuiza mpaka kati wera ngatizina Nenga sifu wa badobuzi, mbobe wa badobuzi. Aliulaya, aliuwa talabika ko, mediation zitalabika. So, nimewe langa obode mwono mbali wapo na nimewe langa tumenda kuhuweza mkoti. Mpaga tuke kuzikirizi ganya. Kwa nekoti cheso, soku saba. Sasule damages. Walo ya waze wakola. Zevansi wa. Wade wa mpoleleze iliku. Sango gw'entebe era be bamu so nina amabanja mangi. Ah, bebo, oluyimba no anjagala lwekyafuusa ensonga. Sayi Irene yaganye okwogera. Yinagaana naga sijja kwogera. Naye ng'omulabi yaawe kifaananyi kikulaze bulungi. Ebuzibwa sente kati balaba baziba wadde webati ati ne balo yabaagala. Obudde butali otutwata naye nga tunava wano. Kakati KCCA kanivo. Abakyala mwekutte ekintu nagenze okulaba Jennifer Musisi, nagenze okulaba Minister Betty Kamya, ndaba n'engamba yi. Musanyusa obukyala, awali obukyala. Naye nga kyasinze okunsanyusa mu kintu kino. Bagenda talanta ku luno ez'abaana abato abayimi bagenda zikola ki? Zeeka amaanyi. Era katulabye Jessica katono nnyo mukyala nga Deputy Lady Mayor ng'akyogera ekintu ekyo ng'akkaatiriza talanta z'abayimbi abato ezigenda okubeera ku mulundi guno. Nange nzo gaya n'ennyimba munnaaye. Gwe! Chameleons and the others, but we need to bring out these young ones because they are the future chameleons. So Balunya Promotions want to center on that one and hope we shall put them on board and we move on. Bashiba yabagenda okola. Yeah. Bagayo nabana abatu. Ne tikigano nzo genango muyimbi omuto. Ani nze. Balunya no mulabi ya manager wa the new egos. Yali mu kintu ekyo nabala bangi. Ashi imirimu yee ate bana atukwa kake kinunga nakufuli wano bino kwasaganya kintu ekyo tukibere mu nnyo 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 wasirikire njo nenga tushitadde muntu wange tukibaza yobale nnyo kubera ku Bukedde era nga tugamba katukivalirize na programs zigenda mu maso endala tukoze naba welako era camera Josephine Dansuga akozeeka botule eri Justin Ndakagwa e producer ate mu control room ali mnafaitwa Abdul Wajid Kasendwa zontadora namala Martin ndijo atubagaliza onako onako aha kisingira dali ekyo yes.